Tuchari bulambalamba ku KSO mukwane ncha yorunaku lwa Wednesday na yenga mulimu tya yonaje mukyasinzidde okubanga mutugoberera tugamba nti amachama runji bwetyo ndo mikwano gwange tugabagaliza naye obudde buno katumalo genda ko muda mugwange lya Syria tutunulire abasajja bamanyiddwanga mukwano gwange abamerika abali mukubanga bakaba atwa wanga tulege oluvanyo la besi abo kutoko okubanga bwetyo ekubiddwa bibadde nebukompola mukwano gwange ebyaddala nkidda muntu ibadde bikompola ebyaddala sibu kompola kompola wabule bikompola ebyaddala abaana basinzidde ludda watu genda kukiraba ne babeeranga babituma nti mugende mubuuze ku basajja ab'eggwanga lya Amerika mu Syria kubanga muludde kituufu kiri nti Amerika ebadde efunye mu kakalembereza okumala akabanga akatambudde nga tebannaba kubanga bafuna ebikompola okubasindikibwamuko oba ziddulooni kati baliyanga abadde kaweweva abaana bano ne bagamba bano twetaaga okubanga tubajjukiza nti bannannyini kitundu bannange tukyaliwo era bannannyini kitundu tukiramuza n'olwekyo mwandibadde musibamu ebyammwe mugende kale nno kwekusalawo ne bagamba katuddemu tubakuba kisirani mba za kukyalo yembeera bwotyo nno mukwano gwange gy'olabako wali munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Syria kati nno katugende twongere okutunuulira omulimu guno enkola gye gukoleddwamu Katonda Paulo gambo tia oyagamba kimu nti akalimu nga kayonjo nnyo Uziyeriziwo gambo tia sewo musajja wa kabaka kansubire nti okyali fiti bulungi ddala mwebale nyoba Ismaili banja abatambula nange ebiseera byonna bali batya basajja bange abali ebungerezaawo mufti w'obwakabaka obwa Bungereza ogambo tia sebo Shabba Ranks n'abalala mwenna mbasiima mikwano abatambula naffe waliwo abali mu bitundu ebya Hoima abasajja baiki matiswaliki waliri kuboda abali kasese mwenna batadde mu kitiibwa bannabuddu Masaka mugamba mutya abali eyidinda kaakati nno munnanga mawulire getufu na gagamba gatya nti mu buvanjuba obw'eggwanga erya Syria gye tulabidde besi ya Amerika ng'abasajja batuuse okubanga bagituuza kazito abesi y'abasajja njagala nkutegeeza mukwano gwange nti ekubiddwa ebadde barrage of rockets bikompola ebyomujirano ebitagitinze military base y'abasajja naye nga batugamba nti base eno sigwa omulundi ogusoose naye mabegako eyo abaana batuuka okubanga bagiwa emirimu kati nno yetuuse okubanga efuna okusomozebwa okw'amaanyi amawulire aga Almayadini bwe gatugavudde ne gatulipootingira nti olunaku lwakubiri zibadde rockets mukaaga mulamba ezituuse okubanga zikuba konoko gasi firude eyo nno yadde goolira gasi firude naye abasajja b'Amerika bateeka besi yaabwe okitegedde tugambye nti konoko gasi firude erimu kitundu kibayite jedairozauri munda mu ggwanga erimanyiddwa nga lwakiri erya Syria yegye batuuse okubanga bakuba omumerika bwatyo bwe yakola wakati mu kulyakula eggwanga erimanyiddwa nga erya Syria n'asalawo okulaba nga agenda wali obugagga wa Syria nti ludda wa nti mukonoko waliwo kiwaliwo gasi kati gasi field eyo weyatanula okubanga bwati asima omuyaayo okubanga lwakiri ateeka besi ye base eno n'etuuka okubanga lwakiri mukwano gwange etwaliramu gasi w'eggwanga lya Syria era bayonka muyonka emisana na kiro kati eyo yebesi abasajja gye bagamba omusajja w'eggwanga lya Amerika oteekeddwa okubanga bwoti otuvira naye ogamba omumerika naye bwati akkiriza omumerika yatuuka okubanga mukwano gwange alema kati bw'amala okubanga bwatyo alema abasajja njagala nkutegeeze nabwo kwe kusalawo okutandika okubanga lwakiri bamubuuzaako entakera nti sebo osuze otya naye n'abaanukula nti bannange munkubye nnyo munneeka nkutegeeze batugambye nti lwakiri ebikompola bina ku bikompola omukaaga bikubidde ddala targets inside the military base ku konoko gasi firudi mu kitundu ky'eddeera zawule ekisooka tutegedde nti basukumye ebikompola ebibadde mukaaga naye ebina byo bikubidde ddala mu nkambi munda y'abannaffe ab'eggwanga lya Amerika era abasajja okusira kwabo abuwangalya mu ddeera zawule ekiri munda mu ggwanga lya Syria balipootinga loud explosion is inside the US military base kuno kubaluka kwennyini okwannamaddala okuliddwa mu nkambi y'abasajja ab'eggwanga lya Amerika munda okubaluka kuno newankubadde nga kuwuliddwa ojja kwesanga nti Amerika atevaayo okutegeeza nti ofiiriddwa omusirikale yenna byonna byonna Amerika ebikkakkanye n'egamba kale baakubye ku byewali ne tusanga nga akatandaalo kaffe kale kaagudde tebajja kugamba nti baakubye kintu fulani nti baatutidde amagye bwe gati ebya Amerika tebyogera ne bakubuuza nti bw'obeera ggwe kati n'abasajja batugamba nti mubikubiddwa bakakafunte date radar station
Uganda Station ebadde mu Besimunda eyo watu kakasanti kumpi yonna eweddewo oluvannyuma lw'obulumbagano nga bukoleddwa abasajja batugamba ng'amajaji eggwanga lya America bwe gakoze strikes against 7 villages mu bitundu ebiri mu buvanjuba obw'omugga gwa Euphrates naye ng'ebitundu bino abiri under control of the Syrian government kati batugamba nti bumaze okubanga bakuba besi y'omusajja ow'eggwanga lya America na America ate n'esitula sewa obulumbaganyi naye bukola mu bitundu ebirimu amajaga gavumenti y'eggwanga erya Syria naye nga batugamba ebyalo ebituuse okubanga birumbiddwa kwekuli kye bayita ekyahatla kye bayita marati ekyakasaamu wabitundu bino nga biri ku nkingize ez'ogutundu gwe bayita kuwaijati sakari kuwaijati sakari n'ekitundu kye bayita kuwaijati almaraiya byonna ojja bisanga mu matwale aga daira zawuli abasajja njagala nkutegeeza ab'eggwanga lya Iraq abalwanyi namige babadde nga bakola mukwano gwange ebikwekweto ebifaananako nga bino nga babikola naddala ku bases ez'eggwanga lya America eziri mu Syria wamu ne munda mu ggwanga lya Iraq anti nga bano bawakanya nnyo ky'omu America okwongera okuba ng'ebafutu bbalako ate n'esinziirawo n'ebiranga esapootinga nnyo abasajja ab'eggwanga lya Isirayiri n'effujjo libali mu kubanga bakola ye nno ffujjo buno butugumbuza obwannamaddala abo bakola ku bannaffe abali mu Lebanon ssaako n'oluwannanda olw'e Gaza America gye butuukidde leero ng'ekyayina bajjaasi 2,500 abali mu ggwanga erya Iraq n'abajjaasi 9 abali mu ggwanga erya Syria bonna nga bagamba Abamerika nti amajago tukyagabeezeza mu nsi ezo lwa kulwanyisa kye bayita Daishi nti gatuyambako okulwanyisa abatujju ba Islamic State batuuka babuzani abatondawo awo ne batuuka okubanga basamaala kati omusajja Omerika ono ayongedde okumenteringa presence mu mawanga ganaabiri erya Syria n'eggwanga erya Iraq n'agamba omulimu ogwo tujja gukola kubanga amawanga ago tegali seefu bulungi kati tugayambako gakuma gabeere seefu ng'omusajja omutujju wa Daishi atalina kubanga bwato agalumbagana ankutegeeze nti obulumbaganyi ku bbeesi y'eggwanga lya America buzze oluvannyuma lw'amagye ga America okukondaktinga airborne assault ku kitundu kye bayita Shanina era nakyo kiri mu mambuka ga Syria mu province gye bayita Raqqa eno batiddeyo mukwano gwange abasiriya babadde basatu okwabadde mukwano gwange n'abakuumi b'ebisolo babadde basatu ne kubaako n'omukyala yabadde omubambi muntu wa bulijjo abasajja b'eggwanga lya America baamutiddeyo eyo nno y'embeera ekyayimiridde olwaliro munda mu ggwanga erya Syria America gye bagezaako okubanga nayo bagigobaganya mu magezi ga kubanga bagirumbagana ate ng'ekiri munda mu ggwanga lya Iraq yo gavumenti yaayo yavaayo dda n'etuuka okubanga ssebo ebawa n'obudde ne bagamba mukole ekisoboka kyonna mubeere nga mutuvira kisiraani mbwa za ku kyalo muli mutya yonna gye muli eyo nga mukyatugoberedde amakya amalungi ennyongedde okuba nti nga baagaliza agamba tya Nansubuga Aisha omuzira mmambe eyambulako mulungana Amina ogamba otya mami wange sisi nakisitu nawe kansubire nti okyali fiiti bulungi nnyo.